Kwaniriza nate in yet another video. Leero mu video yaffe bwoti nga bulaba tugenda kubeera nga tutunuulira batya osobola okubeera nga ofumba emmere ennyingi ey'ekikabu ekiti eya over like 50 peoples. Yes, so nkwaniriza ku Ugandan Kitchen kusaba obeere nga atannaba kusubscribing osubscribing, beera ng'onyiga kadaawo okubeera ng'otaninga on notifications zo obeere notified lwe mba nga postinze video, likinga, sharinga, commentinga. So nafuna omukisa ogubeera nga bampita nsomese ku baana ba Al-Hidayah Secondary and University Camp, naddala abawala ku sayidi y'abawala be nasomesa okubeera nga tukola wraps za sumbuusa oba empapula za sumbuusa. So when najja natuukira mu kiyungu nasanga already abafumbi gye bali mu kubeera nga bafumba, nembeera nga nagenda maaso okubeera nga nange nfuna omukisa guno oguyiga batya osobola okuba nga ofumba emmere ey'abantu abangi ddala ng'abantu 5 balamba. So wano nasanga already ennyama yateereddwamu dda, basooka ne bayiwamuko ku buto then ne bagiteekamu nebanga etokota ng'oba nebanga ekalira amazzi then ne bagiggyamu ate then ne balyoka batandika okuba nga bazzaamu ebirungo. Awo n'oteekamu katungulu, n'oteekamu ennyaanya, n'olyoka ozzaamu ennyama yennyini n'oba nga agikalanga, then awo abeera ng'akuzisa omunnyo nga bw'ayiwamuko ne ku mazzi amatono okubeera nga yeewala okuba nga bimusiriirako nga bwe tutera okubeera nga tufumba ennyama naddala bw'oba nga togikaliridde. Jjukira buli woba nga togikaliridde engeri ez'enjawulo gy'osobola okubeera nga ofumbamu ennyama kwe kubeera nga ogikwata n'obeera ng'osooka n'oba nga agitokosaako n'ebanga like browninga bulungi nnyo ng'otaddemuko ku buto, then oluvannyuma ng'olaba nti nno edrayinze yonna yonna ne yeesqueezinga n'evaamu ago amazzi, then osobola okubeera ng'ogiteeka ebbali ate n'otandika okuba ng'osiika ebirungo byo, oluvannyuma n'olyoka obeera ng'ogizzaamu. So kye kino wano ekyali kikoleddwa. So awo nga bali mu kubeera nga ba-addingamu supu okubeera nga bafumba enva zino. Yali preparinga kubeera nga afumba akatogo k'amatooke n'ennyama nga mulimu n'obummonde. So yeyo engeri yasooka kubeera nga afumba nnyama bulungi nnyo. Wano osobola okulaba ataddemu omunnyo, ataddemu Royco, akozesezza ku curry powder oba gwe tuyita simba mbiri. Osobola okubeera ng'era wano ogattamu spices endala ne herbs gwe z'oba oyina, ogattamu paprika akola, oba obadde oyina beef masala because eno nnyama naye abeera nga kolera, oleeta kiri ekinzaali ki turmeric ekyo nakyo n'okigattamu, coriander powder ng'omuyina nayo omugattamu, garam masala osobola okubeera ng'omugattamu. But wano omuntu obeera nga okozesa kiki ky'oyina at the moment n'obeera ng'opreparinga ekyo kyetaaga okubeera nga opreparinga bw'otyo nga bw'olaba. So nkusaba obeere ng'osubscribinga ku Ugandan Kitchen, onyambeko okubeera nga channel ekula, likinga, sharinga with your family and friends. Then wano abeera nga agattamu amazzi, yagasemu bulita 10 obw'enjawulo okusinziira ku nnyama gye yabadde afumbye. Twetaaga ennyama eno ebeere nga etokota before nga tetunnaba kubeera nga tugattamu obummonde n'amatooke. To my returning subscribers, neeyanziza nnyo, neeyanzeege. Naawe bw'obeera nga oli mupya ku channel yange, kusaba obeere nga osubscribinga, beera ng'onyambako okuba nga channel ekula, likinga, sharinga and leave a comment below mu comment section. Video zammwe ze mwaŋŋamba ze mwagala okubeera nga mulaba ku Ugandan Kitchen, ngenda kubeera nga nfuna time mbeere nga nzi editinga nsobole okubeera nga nzipostinga ku channel. So nja kubeera nga basabayoko mubeere nga mubeera bagumiikiriza, nja kubeera nga videos nzireeta. So wano tuli mu kubeera nga tuteekamu nku okumamu osobole okumakinga sure nti like enva zitokota mangu oba zijja mangu before nga tonnaba kubeera nga ogattamu emmere, because ennyama eno yeetaaga kubeera nga eri almost ready. Singa ogattamu emmere eri endala ng'ennyama teyo tennaba kujja, kiba kitegeeza nti emmere ejja kutuuka ejje esogonyoke ng'enva tezinaba kwezabadde. So olinda enva ne zibeera nga zimaze okubeera nga zitokotera ddala bulungi, then olyoka otandika okubeera nga o-addingamu awo obummonde n'amatooke
n'ebintu ebirala by'oyinza okubeera nga oyagadde okubeera nga o-addingamu. Era osobola okubeera nga muno ogattamu muwogo ng'omusazesaze naye bumpimpi, naye ayamba naddala okubeera ng'athikeninga supu ono n'abeera nga abeera muzito nga naye si mukwafu nnyo. Saawo nga tuli mu kubeera nga tugattamu bummonde bw'otyo nga bw'olaba. Okay.
Bantu bameka bana bakana. Muchere yongera kukutina. Ujja bongera. Kusinga okutwongeza twagala batwongeze. So eno yabadde abatalya nnyama nga bw'omanyi nti mulimu abatalya nnyama ate nga kali akatogo ak'amatooke n'obummonde kabaddemu ennyama. So abatalya nnyama baali babafumbidde bulungi ettooke nga balinyize, then babafumbira ekinyeebwa nga kirimu ekyennyanja. So yeyo engeri gye bahavingamu emmere yaabwe. I hope olina ky'oyizeemu mu eno vidiyo we kuba kufumba mmere nnyingi ng'olina ky'olabyemu ky'opiikinze. So that is how the day went by. Yeyo eyali lanchi y'abaana, mmere nga nnungi, mmere yali ewooma ate nga nnyingi. Until next time, please like, share and subscribe. Let me know what you think about the videos mu comment section. Tujja kubeera nga tuddamu in our next video.